Akakiiko ka Paalamenti ak'enjawulo akaateekebwako okuliriza okwemulugunya kw'ababaka ku nneeyisa ya Minisita omubeezi ow'amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga Ensonga Za Namuganza nga bano baakungaanya n'emikono okumuggyamu obwesige bakomyewo mu kakiiko kano. Ne bongera okuwaayo obujulizi bwabwe obongera okumuluma. Some of the evidence that we have produced here came out as a result of the committee that sat before. And some of those evidences, those records, is on the public domain now, which has been certified. The copies there as well on the record of this parliament. Ababaka ba Paalamenti babuuzizza ababaka bano oba nga balinayo obujulizi obulala wabula ne bakkiriza nti obujulizi buweddeyo. We have initiated the process and we shall report back to the committee at the nearest point after we have received these copies as required by the committee. We are presenting this petition having considered all options and in our view and opinion the list beﬁtting of all punishments is essential. We have submitted what is sufficient enough, but we remain available for any clarifications. Wabula olwayo Minisita Namuganza abadde asuubirwa mu kakiiko kano okwewozaako ng'ababaka balabidde awo munnamateeka we nga yazze. Ssentebe w'akakiiko kano mwine mpaka atubuulidde ebigobeza munnamateeka wa Namuganza abadde azze okumukiikirira. Tulina kusinkana na Minisita Ensonga Za Namuganza okuddamu ebintu bye baamwogerako ne evidence yonna gye baatuwa eraga nti yali alina misconduct naye honorable minister tazze. Asindise lawyer, I'm representing him kachiko. So lawyer atubulide byatubulide na era ne lawyer abadde talina instructions eziraga nti minister ya mtumye okuja kumurepresenting. So ne lawyer tumugambye agende atuletere ekipapula enkya minister tatwegaana nti omuntu gwe twasinkana si ye yamusindika. Ono asabye abaagala okujja mu Namuganza obwesige okwanguyako omulimu gw'okukyusa obujulizi bwe baleese nga buli mu lulimi Oluganda buzibwe mu Luzungu olwo nno bulyoke bukkirizibwe. Abawitnesses abateetedde obujulizi obulaga nti minisita yali alina misconduct nga buli mu Luganda oba mu lulimi olulala nga si Luzungu era amateeka balina okutwala eno evidence Makerere bagitranslating waffe ng'akakiiko. Burden ya proof lying akubali abam accusing a minister. So bagende ba translating an evidence batu gambi read the process yatandise. So tulize an evidence baji translating baji tudise. Mpaka ategezeza ngawe bakyalina obudde okwongera okulinda ku minister Namuganza okulaba nga ajjayiwozaako mu kakiiko kano. Bemanda baina cabinet meeting na efe nga akakiiko naffe tulina ennaku ze batuwa mu rules of procedures of era tuyina okuzigoberera kubanga baatuwana ku 14 so tuyina okulaba nti ate tosobola kukola report eno munaku 3 olina okusooka no analyzing evidence ebyo byokka byetaaga almost week number so obudde naffe tulaba nti tumuyita tatuddamu katika tumuwa obudde obulala katumwongere olunaku olulala mande tulabe. Akakiiko kano kasigazzaayo ennaku 10 okuleeta alipoota gye kanaaba kakoze ku nsonga z'okujja ku Namuganza obwesige. Omumbejja Grace Nassolo yabadde ku Delta TV amasukkulumu.